don't need cash. MTN Momo Pay is safe and free. Eno, yes, Salam TV. Actus Wako. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kube Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gwe muna Uganda tulaba chigude wa evening drive Ibrahim Bagalaro Ibramatic Manzguse Odako rale long tuseko agafeno agafeno nga kutusako na ontuseka agafeno. Gambotia, gambotia, program chigude wani ebe kutuhi, ebe ingideo sawa kumina mpaka kumina bili buliru wakuna tuwa tuguse. Musoke mumpo orugambo na ngemba orugambo fena tuwe orugambo oshisegeno bole selu awa neka soleto orugambo ngochime orugambo loleta teruri mubino wa manga, teruri mkuma mboko, teruri musimanya chino chino chino, teruri mkukoto gesma kuwairiza. Tuwaga orugambo nga luli fresh, nga luli masavu masavu. Oshisegera gwali ku Afro Mobile, njaga lo kwebaza weba lenyo weba lide dala, gwa singa mchintu chino, obedo chukubila dala dala bulunji nyongo, li mkajamu hao, olukuwa kuwa luna atero kubanga luto nyalusa zeko, elaba nsula buwaise, nsula kalere, nsula chireka, nsula wa, mwandi badde mwete kateka either mujirinde nkube eche oba mutandikire wo kutambulirawo okitegera MTN yekutusako program eno ekugamba bugami MTN Momo obweleza sente gokwesa Momo obewa gokwesa MTN app obelenga we yagala obelenga lulichimo chitwala malidadi sano zanaka sacho okalaba kayero kabaka rumye da MTN bino yebikola okitegera ekuiwa mwete sachi chimasavu chiri pro maxi feba gen z bali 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 benyinyi nyinyi bakaliba nobanga we gala osibyo cha no dala na kuzo mwezi rumu omwezi ogwo munana omwaka 2024 kwa kaba njogera zikakana nti olunaku olusose mu mwezi guno ogwo munana lutandikidde kufa kiba kitegeeza vibe zina kuba waguru lichimuchi na kuwa maridadi sana wowo ine naku teka ko butesi Salam TV obelengo akola chi obelengo osanyu kwenzo kwa bada tuna sanyu kako kuva budde bwakeredde ne kati otuse wano kati ogena bo kola chi ogena bo osanyuka nenga mugaba mtia kaswe bitambula bulunji abantu abatulabira najera abantu abatulabira ebukoto abantu abatulabira eweno eno mbuya abatulabira ebunga abatulabira munyonyo mwebale nyo mwebalire dala cheche manyao abatulabirawo kwega abatulaba munda beri kati beba abatulabira ku flat screen ziri okitegera ziri zinchi 55 inch okudda waguru kati naffe banaffe aba 32 aba 40 nabe kibina banaka wempe banna pererwe banakazo banapiji ewe bicho newo nawo na otulabira fete tukuina ako buzibu tuba tukukola chi tuba tukubuza bubuzo gabo tona ko lusose twagala lero vibe ebere waguru vibe lero twagala ebere waguru okitegera vibe lero twagala nga vibe eri waguru kyogenda okukologera kuba oyita ku mikutu gyaffe gyonna oba mukutu ki gwe kaso omukutu gwa lago ogenda oyitako jangu buzi otubulire nze ogenda kumbulira amanyago bomalo kumbulira amanyago ongambe nze bapta gundi nkolera gundi kino na kino na kino okitegedde akabwa okwo kanji eredobozi boli uliranga die kwata ngomanya okitegera kale mwagala kunemesa kola kale lero tulatambulira ku mulamwa gw'obuyonjo obuyonjo nadala mu bino ebiseera by'enkuba chika mukoka ho lero tugenda kuyitira ogenda boyita ku
Tugenda poita Facebook page yafe Dilo che mwankoze kale tujja tambya mpola pala ogenda ita kumkutu gwa fogwa Facebook oyite kumuntu gwa fogwa X oyite ku Instagram page yafe WhatsApp number yange obuyonjo nadira mu bine bisera byenkuba tukoze tutya okuma obuyonjo obudde butubulaba mbera sinungi kino kidde no kino kidderi kwe gamba tuliawo ero senyiga ero bifuba ero buli kimu no ulianga abannayi so omuntu aye kubeta obuyonjo nadala bannaffe baffe bansula mu nzigotta bansula simanya awalo bano bansula mu bifo kwe gamba ngekuba webeto nye amazzi gale maganjala walo bano basimanya nsula kuwagundi mu kisenyi wadde baba gobayo bachaliyo baya basula waguru wensozi ensozi ezo nezibulumbulu kubumbulukuka abo bonna walo bano ba kumyala ngekuba olutonya nakwatakasasiro namuyiwa mwala emyala nejizibikira amazzi negagenda mu nyumba z'abantu nemutandika gavumenti tetufuddeeko gavumenti tekozeeki gavumenti gavumenti wolololo yaye byonna byonna okitegeera kati twandibadde twekuuma tutya kwaffe na tukimanyi buli enkuba weetonnya nga nnyingi muvaamu ebirwadde kolera ebola biki ebyo byonna tuina bannaffe abalina obuyumba obukyamirwamu obwa kalina ekuba boolu abange etonye nga babomola kati weebuuze mukoko oyo yenna aba avaawa singa tuwabayonje tukuuma obutonde nti kati enkuba yina etandise okutonya emiti twagitema emiti egyali badde ginywa amazzi ga mukoka kati gajja buzzi okitegeera gajja buzzi ebimera byonna kwe gatwekoze buli kimu tukwata ebiveera tubikasuse mu myala oyita ku myala n'obucupa bwa soda kyoba MTN yakola kyamaanyi nnyo negamba ffe ngaba MTN bweyataibwa olupapula katubujjewo obwewali scratch card obwo ngo oyisaako ekinusu obwo negamba mulembe gwa digito bulayagala airtime mugulire ku simu bulo papula tubujjewo ng'osanga omuntu nga wali obupapula akina akoobi kwaliwo ak'ebitaano ak'olukumi ak'enkumi ebbiri ak'enkumi ettaano ak'omutwalo ak'emitwalo ebiri n'ak'etaano naye nga buli oba ebitaano bitaano n'olukumi lukumi nga oli olumala akasukawo olumala akasukawo ne buba nga bwonna buzimbagatanye weebuti naye MTN negamba ffe tutambula na mulembe gwa digito ne bagamba nedda naffe ne tujjayo ku next media ne tubagamba taasa obutonde bwo tulabye kati embeera ate twebaza abantu mwenna nti mwategeera enkola yaffe buli kye tubagamba mukigoberera at least era abantu kati muyina okumanyisibwa okwo nti at least omuntu amanya n'agamba kino kikale kino kikola kino tekikola kino kiyinza okukola kino tekikola kati ebyo byonna ebyo nga obiwulidde w'obirabye awo wennyini wenjagalira tuyite otubuulire tukoze tutya okuuma obuyonjo because obuyonjo ffenna ffenna butukwatako ffenna kaabaani kaabaani kati buli enkuba weetonya gubulasala kati yino yatandise okukwata abantu batandise okweraliikirira oli agamba kanindeko enkuba ekye olinaba akugambye olibaaga kanindeko amazzi gasale gakendeereko wempita bannaffe abasulawo kukya Elisa Road awo kwakamwesa awo basobola okunnyonnyola nti esobola okukya n'olindamu eddakiika z'endala nga 20-30 amazzi gakendeerekendeereko osobole okuyitawo gw'owekidduka kati gw'akagaali piki bigere eddakiika zo 30-40
uliokuwa ite uo au kwa kamwesi babe bwayise bakugambo ina kulindira ddala bwetonyange kusanze bwayise olwe yangache kuwa bwetonyange kusanze bwayise sulira yo ddala paka nkera amazwe gala banga gatandise okutaatamu oliokuwa college oliokuwa ogende jolaga okitegeera abekireka boye bagamba nti ate webetonye bo babiviirako ddala ne bagamba afe tubiviiriddeko ddala olwo yagamba munne n'agamba kyaika esafuliya obutaasa biki byonna mukoka bya jeri biyingira buyingizi wono kwegamba yateebera ddala mu mulyango bwe guti biveri veri byonna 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 ne biteeba okitegedde eno yekigudde waali kati nawe njagala ombuulire kuba weetonyeeyo abantu bamwe beyisa batya mu by'obuyonjo babeera awo baba bakujjukujju oba bazina gudiigudde waliwo mpeereza ano message n'aŋŋamba alina ekigambo ky'aŋŋambye aŋŋambye ekyobuyonjo ky'ogambye si ku nkuba kokka wabula ate ne ku musana nabo ng'ate wali ansi olaba obuyonjo bw'abantu ne ŋŋamba kale soke bano abasookerwako gwe weeyisa otya gwe ŋŋamba gwali ku Salam TV olutimbe gaggadde gwali e Kasubi gwali e Namuŋŋoona gwali ekinnawattaka gwali ekisaasi weewalala weeyisa otya bannampigi mugamba mutya mwebale nyo mwebalire ddala abessaza ly'e Bulemeezi muli mutya bangayo kwebali nnyo ku Salam TV babeerako nnyo nnyo nga balabe maye kati buli saza lirina omuntu waalyo gw'ogamba nti ono era kati netandika buuza abantu wano ova mu saza ki ha neteekawo butesi ssente abantu bazi bayinza ozzirya ate nenjagalo bajjukiza kati ebyo byonna batuyita dde bali omanyi ffe tubagamba nti wano Salam TV ereeta buli kintu kyereeta nga nze naawe tugenda kiganyulwamu empaka z'okusoma Kurani banayo zituse zengedde zengedde twabagamba ensi 50 n'omusobyo eza Africa zigera beera wano e Uganda okitegeera ziwano e Uganda ku ttaka lyaffe wano mu kibuga Kampala wetugenda obeera mwezi ogwa October omwezi ogw'ekkumi ekiro eyo tusigazaayo mwezi gumu mayire ddabo mwabeeranga awo nga mugenda okukola ebibuuzo bya UNEB nga babagamba tusigazaayo enaku bwezi ti bojjako sima public holidays nojjako weekend tuba tusigaza enaku bwezi ti katuba tusigaza omwezi gumu bwe tujjako weekends enaku ziba zikendedde wano mu Uganda wano wetugenda obeera abaana bagenda osoma Kurani ensi zonna East Africa, West Africa, North Africa, Central Africa bonna bagenda beera wano bonna tugenda batubakutuusaako kati wandibadde jangu wano ku ofisi za Salam TV obagabe bannaaye nkoze ki amakampani kampuni yo yagala emanyikwe tuyagala emanyikwe mu Uganda mwokka bula ne mu Africa jangu wano ku Salam TV oba oliwa kampuni ki oba ya motoka oba ya bugaali oba ya byakulya oba ya byakunywa jangu ogambe nze bannaaye njagala abasomize mbeere nga akokunywa buli amala okusoma abafunako kanywa nawe weza omumiro olabe kampuni yo weetamanyikwe mu Senegal olabe gwe kampuni ekola ebyokulya kampuni yo weetamanyikwe e Kameruni naye ng'ate togenze Kameruni kuba oli yesitudaze wano yakusanze wano okitegeera gwe jasi kujja wano twegattako obeere nga ogamba banne kino ekintu kyemutegeka ekya Salam Quran Stars competitions
njagala kuchegattako nkoze nti abakama baffe webali. Enamba y'essimu eyitako ku mitimbagano bakugambe kino na kino na kino bakunnyonnyole ate ffe tetukaluubiriza. Okitegeera olaba w'obeera nga owa Ivory Coast amanyi ebintu bwe by'otunda nga ggoli wano olaba bwaddayo n'agamba banne nti we twali e Uganda nga tugenze okusoma ku mpaka z'okusoma Quran ezaategekebwa Salam TV gundi yayina ekintu gundi olabe batandika okunoonya kubeera kimebe babanoonya tebusobola kukomawo mu twebaze naffe tubeerawo tubagamba so oba oyagala otwegattako mujje bannaaye mujje tulabe ebibuuzo weebiri tubabuuza tujja kujjaeyo mu fieldi tukubuuze tulabe okumanya ku kitabo ekitukuvu kuli kutya awo wenyewe yagala okujjukiza ng'omuvubuka ali eyo Gen Z ali eyo bino kati by'abavubuka oli eyo kati akakuba katonya toyagala fuluma oli oli oyagala kulya kakoko okitegeera Star Express app weri gidownloadinge bw'omala ogidownloadinga teka mu promo code salamu ebitundu 15 ku buli 10 babikusaliddeko oli akakoko nga kwegamba tofunye ebisooto olye kabaga kuganga enkuba tekubye bw'oba obeera Kampala free delivery okitegeera kati nga lwaki ebintu ebyo tobikozesa downloadinga mayinza obeerawo enjala ekuluma enkuba yali etonnyeeko ng'oyina sente zo sente z'enkalo ziina wallahi enkuba neetonnya ate enjala y'enkuba eruma bubi enjala neekuluma n'obeeraawo tobitegeera enkuba tekya bwetonya weyeyongera bwetonya weyeyongera tokaaba naye kikikyo nogaa kikikyo embeera ng'ekalubye nazza gwaki okitegeera ekintu ekyo kweganga ebintu tobitegeera butegeezi so ka apo ako kajjumbire nnyo kasobola okuyamba obirenga ofuna ki ofuna ebyokulya obirenga weyagala weyagazi ng'oli ku masavu promax okitegedde nenjagala okutumirako banakyewa bonna mu Uganda abakola emirimu egy'enjawulo egy'obwanakyewa mwebale nnyo mwebalire ddala tosobola kumenya ani naani naye gwe gw'osanga n'akugamba nze gundi nakoze kino nali bwe nti bla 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 ng'omanya nti oyo akumanyi okitegeera nina abaganda bange abo abavuga boda gaali awo kaleerwa awo ng'oyambuka awo ku kidde eno ku mawanda road awo mwebale nnyo mwebalire ddala baba kumanyi oluusi babaagala okutwalako n'omugaana boda gaali ku weiti yange eno nga bondaba kasoza konna akambuka n'omugaa tekijja kukola ki tekijja soboka n'omugaa kale tugendera awo naye mwebale nnyo mwebalire ddala bannaaye abalaba TV yamwe ya Salam TV obuyonjo abantu mweyisa mukyeyo ku buyonjo ng'enkuba etonnye awala ngambe nti abeebusega ate bo mukasita etonnya ng'emyala gitandika okujjula paka amazzi gagera paka mu nnyumba z'abantu mu masomero mu makereziya mu mizikiti eyo yonna kwegamba abantu obuyonjo bwabwe ku nkuba ku musala nno kale enfufu kuba mulayiza oba wakasiibuulawo enfufu n'eddamu ku musana kale tuyiza era kale naye ku nkuba omuntu wakulabira enneeyisaayo entambulayo bwe kiba kidduka bw'oba ovuga gw'omala gavuga n'okuba abantu amataba ate kati ge makubo gaffe gano galimu ebinnyanya kati gw'ovuga kiwalazima olw'okuba olina gy'olaga n'ovuga vuu gena osamuliza abantu amazzi abali ku kkubo tofuddeeyo be bamanyi owa piki n'obanga ogivuga wenna bo abantu obusa obugundi obwo oba weeyisa otya kati waliwo bannaffe ab'ennakawuka
Kati ate kati fufuno za kacheke ebirime byafuseko bya green kati. Kwalu yo badola bachi brownie kitakataka. Ngane kitoko kiraba olulagala lwa kitaka. Lekati enkube tonye tonye ke ezeza ezezako olaba kukiragala no gamba bulijeno baina yo ebirime bulijo balima okitegera naye ogambo cha gomulungi ali ku Salam TV chikudwa the evening drive MTN kuteka mu sente ne kugamba beteekamu nawo ofunamu ekugamba gula bando nusu lukumi dakika 2:05 weyagale kubira ku bantu network zonna. Lwaki obula ku bantu nga MTN weri okitegera katugende mukumulako tukoma utaliko kusoma ku bubaka bwamwe bwemuweereza tuva ku Salam TV. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable. Amanya gange nze na Mtebi Sharon nga nkolera wano wenyini Saka Kirombe oba Makindye. Empangula gye nawangudde mu sente mbadde nga nkozesa mobile money nga nsindika school fees w'omwana ku ssomero. Okutegeera nti mpangudde nze mutima neegambye nti kambalinde bamale okujja ndyoke nzikirize nti mpangudde. Kyanyinza okubagamba nti sibya abafere weewaawo abafere gye bali naye ennamba eri emu yokka era bwe beekukubidde omanyeyo si y'abafere. Mpulira bulungi nnyo era ndi musanyufu nnyo. Naye MTN mobile money mbebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire. Together we're unstoppable. Buy genuine Decora roofing tiles, the original stone-coated R-Zinc steel roofing systems from New Zealand. Choose from Heritage, Milano, Shingle, Chic and Classic profiles with a variety of colors and a 50-year warranty. Only available at Depo Uganda. Contact us on 0776-898-888 or 0758-853-285. Depo Uganda. Tried, tested and trusted. Jona, Randy Road yera wuna tukede ya konkona. Oka kasa. Hey. Sawo kubera mu duka duka wachite tugenda mu Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola. Infotrust Property Consultancy bali ne taka kungudo zona ne bibuga byonna eranga poloti zaabwe zitandikira ku milioni 3 ne kitundu ezitali za chapa songa teze chapa zitandikira ku milioni 12 era bakiriza ne ngola eya kibanja mpola. Infotrust basangibwa kamocha kila road poloti 87 nga wakava ku Rubis Petrol Station esimo noti musanvu noti mwenda 9819 37 oba 0777 Infotrust for the humble beginners. Kampala, the 8th annual Educate and Often Run is back. Run with us to help build a school and change the lives of thousands of vulnerable orphan children on the 4th of August 2024 at Old Kampala Aces Grounds starting at 7 a.m. There's fun for everyone with a special kids corner. Secure your kit from our pickup points or call us on 0759-961-230. Powered by Pepsi. Thirsty for more. Tata Jona, Randy Road yera wuna tukede ya konkona. Oka kasa. Hey. Naye tena tusawo
kubera mu duka duka lwaki tetugenda mu Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola Infotrust Property Consultancy bali netaka ku ngudo zonna n'ebibuga byonna eranga poloti zaabwe zitandikira ku milioni 3 n'ekitundu ezitali za chapa songa teze chapa zitandikira ku milioni 12 era bakiriza n'engola eya kibanja mpola Infotrust basangibwa Kamocha Kira Road poloti 87 nga wakava ku Rubis Petrol Station esimo noti musanvu noti mwenda 9819 37 oba 0774 32 23 Infotrust for the humble beginners. Salamwe gabunde, oli muna business, oboli nechitongole chuo uwelezo wenja ulo, nga weta agachimanyike mubulimaka, mugwanga liona. Salamu TV, ekulete denteka teka ya Salamwe gabunde, gunugwe mkisa guofunye biotunda nebiokola, bilangivoku TV ya fenganzi, wamune mikutuja femi gata bantu jona, uwekate kubukade nubu kade wabalabi bafe, okwete ulula Uganda yona. Eda business yoye yongiro kumanyika, nga bonyu mirwe muende jisali duwako, osobo. Loku ganyuruo kwa na madalamu kulangaku. Tosubomu kisa sema kisabu nogu kuwele dua. Okumanye visinga otu kubile korelo. Kuziru musambu zirem. Atanu mwenya. Nsambu mkaga. Ziru mwenda. Oba ziru musambu mnana satu. Abili musambu. Abili mwemu. Asatu mwenya. Salamu igabude. Kusalamu TV. Olutimbiru ulu emirembe. Ekutuzwako. You can now get all the chivuzi out with MTN voice bundles. Call all networks kubei dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Okay, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulika yonyo, dala dala dala. Gwe muna Uganda, tulaba ku Salam TV. Aleka tisi Uganda, yuka Afrika yonyo. In fact, si zona zona zona, ziba kwa ku Salam TV nga zitulaba. Na dala wawina Afro Mobile, baba tulaba kumikutuja fe jona jona. Baba tulaba, chiku down the evening drive, manya Ibrahim. Eranga ndi woku gamba, tigwandaba kusawa zinu. Ngolyeyo embere kute squeeze olyao business yo abantu tebatambula ekintu ekyo twakisalidde amagezi wano ku Salam TV tunache twaise salamu egabudde twabaga bantu wagamba ebintu bino salamu egabudde oba ina business yo ngolaba customer tebajja bulungi biki gwetota wana jangu buzi wano ku Salam TV ingena kuba nkusomere namba gogoji kuba ko bukubi ngoja business oba business chingoja obotunda ntebe obotunda mifaliso obotunda chi Salam ekuga kwega tugenda kulangira business yo paka kuulira bubi abamaduka agatunde engoye agatunde engatto agakola buli kitongole abetaga kwega buli kimu kyagala kikumanyisibwe okitegedde tulese teka tekeyo enamba yesimu yeri 0700 atalo munya nsavu mu mukaga 09 oba ku screen yao wola bazeze namba ezo bakubuka kati oba yagala somero lyo lititumuke lititumuke jangola ange walu ojaka kasanto batonana kuvao nga batanso kwa registration ezabana bagendo soma no third term no mwako ogujja gwabo mwako ogujja abalaje banole zati akatulindo mwako ogujja tujole to bulango bajja baba kolachi okitegera nenyagala okugamba nti kalika app cafe nako kakoze sebulungi nako kabere mu kakoze se esawa zino kati singa oliawo owaka komando gogamba enkuba etonye kugamba na eta nakasala kwegano obona abona Star Express app belango ji downloading mu App Store oba mu Google Play Store obelenga bweyagala bweyagazi okitegera twagala okumanya neisa y'abantu naddala mu budde buno eneesa y'abantu obuyonjo bwabwe mu biseera bino ebyenkuba omuntu n'otuuka okubanga engatto gwe keye tuganye wadde amakubo gaffe kyekyo naye ekisooka ab'ebidduka mwabakyasinze n'omala okulya
nuoka suka. No maro kunywa chionywe de, nuoka suka kachupa no isa motuka nuoka suka. Oluva wa maziwe ganjela nga muta andika, bama wakulembeze bafete, wana chiba tukole de, olololo. Bewa gambo kujokola bulunjibu wa site mwagala. Eda bajaja fe, bako langa chiba itabulunjibu wa si. Neka tibulunjibu wa si tachari uo. Bali mangane, bafujo kulima, nyebasa wenzizi, boa ezozo nanga zikutene bakoleza amakubo nebalima emyala alino be emyala jabwe tejali nga jine jaffe nengo laba nti bali bo naye kati bulungi bwasi muntu kigogenda okujja ku mulimu jakola omugambe olunaku olwaleero bannaye kale tugeze olwebbalaza byo tumanyite abantu bawumulane n'abantu era bakola olwebbalaza nti tugala kola bulungi bwasi. Olawa olemwa kumanya neighborwo. Neighborwo ne wamale na kunyaga tomulaba kogo tebikwata ko. Towebuza yi neighbor wange chichi. Bulomwa yingira teri anyega munne. Kati bulungi bwasi. Okitegeera. Wakati sawa zine kuba keto nye cho jamu munji. Kati jamu wabo munji abamba vakola. Abamba bakuchima bala ku masomero abalala tebo bali mukwanga betegekera abamba kola night shift bali mukwetegeka genda kola traffic yalinga traffic eladeno oladeno tuina baganda bafa ababoda abo bom kama katonda bulikasera bulona ko olucha tusaba kama katonda tatulira yakabenje ka boda bulona ko olucha tatulira yakabenje ka boda ositegera. Habibi matu kebilele labo, olucha nunga abandai, mkama katunda ye bali, duzibye, tetuna uli la yonti oba sino tracker, ina gwe kozechi, gwe kufunye gwe tu sizako buzibu, mkama katunda we bali, kukama muli musala, katingo yaga okula achen kugamba, lambula lambula ko kumyala, gwe na chivubo, yego mulubi jiwali, gela ngo lambula lambula kawo labe, wankuluku kwawu ha mayuni gafawu olabo buchupa inzo gambo buchupa we babujja ne babulete buli wali buyitirifu obuvera bichi byonna oluva wakatuka abakulemeze bafete bakoze basajja abantu abake CCA ne bajja ne balima ne bagogola emyala waita wena kubiri satu era ya chintu chechimune chiddamu eranga tuba nenya walo abagezezzaako walo bitundu jobe erango labira dalante era twagala okwebaza KCCA omulanga mwaguulira mwatulewo bidastibini ebyokumakubo mwetwa yaziza at least abantu bageze babitegeera era kale kale ko ngomubi kale kale ko era ogero laba oli anyweda kachupa kaka soda amaziga akokuliake nateka mu dustbin wadde kale tebiri buli wamu era webiri olaba babikozesa nti wawo kale credit ya otubaye ku bimuli byabwe bimuli byo tugenda bibawa for that nti mugezezzaako kwa nti at least ko bi dustbin ebyo biri buli wamu wadde tebina bakubuna naye webiri so far so good inti kalti sibe byaluringa okera kumachoge ogendo kola no sange tumu yakasasiro kukubo kate kuba neji tonyamu emazewe naku nemuloka muberawo mukatoga ako kotegeddako naye kati nabe bimotoka nabo ovunanzwa bwabe bambi babutegeya chovola falo kuchigudwa tuba tubeba za kata tubeba zizza abasomba bakasasiro bimotoka ebisomba kasasiro. Techicha alinga luli kwa watu ne bakunganya kasasiro bamukunganyiza ali wabawo ne kigambo temi wanu kasasiro ngalo kasasiro nyenga alwe kigambo te wanu kasasiro kubako ne fine ya mitwalo ba 10 obaka kadde obaku police nyenga era waliwo kasasiro abamukumakubo duno msaya ya Yesu de mwala ne kigenda kale te kirabikala bikanyo kigenze kikendera
Nitumanya nti kati omulanga gwaffe gw'okuuma obutonde muguwulira. Tubeeyanziza bannayuganda, mwebale. Mwebale, ekintu mubisaamu amaanyi. Naffe tugala tujja kwongeramu. Kati abateme emiti abo. Abateme emiti bassebo ne bannyabo. Tubeegayiridde, tetuganye. Bw'otema emiti ebiri, sima emiti emirala etaano. Tutambulira awo. Tovola ne Katikkiro yatukubiriza ogenda okuba ng'ogenda okuwasa okukyala omukyala mu bimu ku by'oyina otwala gwe muti gwe banaasimba era omuti ogwo ogutwala n'ogulekayo bagusimbe okitegedde kubanga tukuuma obutonde bwaffe obw'ensi bubeere nga bukola ki bubeere nga kwegamba tubeere wali nga empewo gye tussa yeeyo naye kati ossa empewo y'emmotoka n'ossa eya piki eya tukutuku eya buli kimu okakkalanga ebirwadde by'olina tolina mpewo yannakyo gy'ossa olina kumala kutambula genda mu kyalo ewammwe ate ng'oli ku ttale kwakati ne mu kyalo nabo bafumba kati basinga kati bagenda kale bakolamu ku advance awo katonotono olina kubeera ku ttale nenjagala okutumirako abakola mu lufula ey'okupotibeero ey'okukaleerwe mwebale nnyo mwebalire ddala kyemukola kyamaanyi ennaku zino simanyi oba abakanika emmotoka zammwe ezo eŋŋombe ze baabateeramu bakuba eŋŋombe n'oba ng'oli tugeze kati oba oli wano wetuli wano wali studio zaffe omusajja ow'emmotoka okuli ente n'embuzi n'endiga nga bazitwala mu lufula nga tugeze alinga wali ku oba ku rubis akuba eŋŋombe wallahi oba wa mutima munafu ogweri abasajja bassebo ne bassebo ba anko bataata bakojja eŋŋombe ze mwateeka mu mmotoka zammwe nga zitiisa abantu okuba eŋŋombe omuntu wallahi n'abeera wali abaddekawo ng'ovuga akagaali omusajja n'akubira eŋŋombe bibiribiribi okakala bw'oba obadde ovuga akagaali ng'olina gw'otaddeko okakala mugudde eri newa bapiki banaye eŋŋombe zammwe ezo si mmwe mwekka abasino track abo bakojja abafa abo nabo era eyagala otumirako bannamasaka bannaffe nga essaawa zino muli ku siteegi za mmotoka naddala okuwera okukaamu awo e Masaka ku ttoto ne wali mu nnyendo abasajja abo bakola specials baba smart bakuba ebikalu naye ng'emmotoka batimba emmotoka abo abasajja beba zino emmotoka zaffe zino eza bulijjo bayinza gitimbako obuntuntu obutaalataala buli wamu obudde oluzze emmotoka nekuyitako n'ogamba kino kizungirizi kyekiyitawa naye nga mwebale eddala omuko buli aveeyo era buli woolaba nga omuntu atandise otimbatimba emmotoka ye ng'omanya lwera yasala lwera si piki sigaali ne bannabuddu abo tweyanze ege bannabuddu bannaffe abo tetulina bavaamu buddu yeyaffe buddu ku ntikko wadde n'abalala gye bali baye kati tusooba ga buli omawa n'essazale ne batandika era ffe nze ndi gundi weegundi era kino okitegeera buli omu yasala kati simanyi ab'ekyaddondo mwasala ki mwasala jinja roodi mwasala ki ekyokaggo yajja ekitugamba wali baga abasala lwera ab'ebutambala nammwe simanyi kye mwasala n'abeggomba ab'ekyaggo baga abasala sezibwa bwewalala ab'essese mwasala ki nyanja nalubaale abavubi banaye abavubi mugamba mutya bagambye ate kiri ku bavubi embeera y'obudde eno tekyabasobozesa kubaako kye beekolera
Ataba nayo obulamu chintu twa akasente ko tukagala tukanoya lero obulamu chintu chikuru nnyo. Batugambye empewo nyingi kunyanja. Goro kuba owuliro yagala nnyo senti nge yazikola. Totadde ko na jacket etasabula buje baita life jacket. Life saving jacket. Olinye eryato. Ate eryenkasi. No nobody ya engine. Empewo ebe kunte empewo ya manyi ejo. Ya manyi. So beri ato neri abuluzamu. Echifune chija. Katibaba gaye mulinde ko muyaga mungi kunyanja. Negwe lote kakeri ato. Naraba keri ato zedali sibi manyi. Nena wa keri ato. Bateka kwa kuletiza soda. Nibateka ke mbuzi. Nibateka ke nsao za amanda. Nibateka ke kota za matoke. Nsao yobu monde. Naba atu. Nepichi bajaji boksa. Kwa nebaka tikira dala. Okone kukataka wantunga watanu. Nituwe buza katinama togafuka tukutuku. Kumea neweba tukutuku tewajitika nyo wetu. Newewe la pick up. Wela tewajitika nyo wewa cho. Gabali tiseri ya tutemamba de jacket. Wani nae basebo. Mula mbwa mtuche ya metaga. Tuwa galobala wako miugande yencha. Mutemwaga la kutuka mulabe. Nga tuibula webi chuse mguanga lino. Obulabu wa mwachi mbugaya alidida. So, bechukua atako kunyanja uko mterezeko. Abe mvuba. Alhamdulillah boba atereza. Kwe gabuli chimuche tuoge lako. Chwa chichigu. Lumuche atusula keyo. Chagwa keyo kuwizingeyo. Netuba gamba ko. Noza neba tereza mu. So, bana itubagala nyo, temugala titubagala. Mweba ntuba fe, ochitegede. Mweba ntuba fe, tubagala, era tubagalira dala. Neyagala okubuzaako ba manager, ba makampuni agasinga. Tikati omwezi gutandise, mutandise okubula muddeno. Naye, kyonna kye kiri, abantu babatunuulidde. Neriise joji. Kuwana boje bali ba landlordi kati wano. Landlordi kati ba landlordi bali alert. Era wobo ina landlordi go banja. Ngo chibayo omuntu omubanja landlordi. Genda kati. Kwa kati ba ina sente. Baba sasudde. Ba landlordi ba ina sente kati. Teba kulima teli landlordi ata ina sente. Ni waba taina. Atisika ina kechitundu. Bamu wade kechitundu. Zembabu ulira. Zinange babi ngalenga nezi jala kambi bagambi. Bobo ina landiro digoba anja. Genda kachomu banje. Kubanga. Baina sente baba sasude. Echo sagala tuchirumemu. Baba sasude baina kasente. Ochitegera. Ela gera chine wana kuwa kechitundu. Otambulira ukari ogameti kari. Tutambulira utewali chakola. Emwe singa zero. Oba kuwadde komeka, it's okay. Okitegeera. Chikuna hile evening drive, njagalo kutegeza nti gwe muna ya alie yon, ngoyagalo kubango kubira kubantu bo, edda chika. Ziba bili mutano kunusu lukumi, okuba kunetu wakazo nazo. Kwekeba MTN kutera we mbeera, okubire kubantu, kubira kuba kumikwano jo mchalo, obe wakulanga na bobe mwalianga fene. Mwasa manga kapira kebi ayi. Bakubile ko. Babuze ko bagaye wane chitambula chitia. Obagaye sifetu hapala tulie no mwe tuche muliko. Kubila abe nganda zo. Abe mikwano. Basenga bajaja. Racha batubaga mba oyo. Tatukubila yera ganga MTN weri. Baweza ganga MTN momo. Nisale bia wansinyo. Tuma kutema sente nyingi. Weyagale. Bola bolinga. Ngomga chichi. Funi lakasi mtene mula inia MTN. Mtene kwa data. Yeyagale. Bulichimwe mtene ya jachi gonza. Bugonza. Ochitegela. Bantu bagonde zobulamu. Bakubile kumasimu. Boba bize kale gwe bagulire airtime. Ochitegede.
funa MTN app okutekeko kubagulire buntu butono nyokati ama muli babedde so gero gabwe omukamugulayo ka 10 wachiriboka leba kubire kubera omugagga ero omugagga era sola kubanga mbagulida temba kubira a kibate kijja soboka ee bakubire bwato bakubide gwe bagulira osirikola bera era lazima muba amoli muba muba jeno naga okay teye yaza takola chi bukase abera aba asiri sabutsema abutse matama mtengo ochitegira ninga rachi kai mtengo mbo tugena mu weekend weleza ko jajja mchalo mgeye jajja ekijanjalo chikomerwa kuna okutandika Friday Saturday Sunday kanyama kembuzi akakoko chibumba namata hi weleza ko mama mgeye mkadde mama kasente kakano kabasi mati yako soko kafune bakaje yakasawa ako kakuberemu muzei tata ee lero kayakake waka kakano ostegera hey bitu byangu wabere twakatebula ne walojogena netu wake buze atasimanya bichi bana ino ulire nnaku akasente kakubonya abonyo okufuna ateno kawereza nalo mu kanga bikulumya butwe nenga lwachi mu babumbere yo so mwe na najiguze kat ajigula kat ategoli wa bei nyo kwato budobo gwaguze line ya MTN sawa zino gomazo kumpya nojigula kwate chidocho gwasinga obutano obukuberemo okitegera echana kuwa kutano nakula juma fena tuchimanyi Friday twatu ingira weekend twatu ingira weekend twatu nsojiri ingizako tabiba njo bya serious bibelao just tugana tusalamu juma ntubanga tweyagala bwe yagazi okitegera fena fetubera yeyo mu muziki yawo ejenja ulo ntuba salako ne tuba bonga ko obufana nyine tubwe byali bu selfi bonna tabuko matula abulabi wano mu studio nao ku ground tuberao bu selfi ne tubiye kubya papa ne tubiteka wali ku mutimbaga lati data tubera naye wa MTN teri agamba yo okitegera buwaka ne tubonanga bwakuteyo ne tuchiringa tugerova mu weekend nga fa ba big boys fa ba chirinze fa baliko febe bogera ko mugwanga lyonna okitegera kwa ufala bibabu mala yo ufala bibabu mala yo okitegera so jao ko bazago we na abadde atraba ku Salam TV abadde atugoberera buli wa mu ku Afro Mobile ku mikutu ya fejo na jonna nabyo nabye njogedde we mama nyache njogedde chikunyizi za sonyiwa mayo aluwa nzo kunyigira kachabyogedde aleka yagala kwesimbawo zisira wenyagala kwesimbawo fetuogera bwogeza bimu mwa babi impano ku simu ne mu bimpereza nange ne mbiraba nange ne mungamba kino zira bimba sibimanyi olusi mbisange ku stage za mweza boda olusi je tuliro obutongo bwaffe ne tukuba omweso ebibozi je biva nange ne ngati kale okitegedde kambi batekemu njalo okwebaza mu mwena babadde naffe mwe bali nyomwe balire ddala ate n'abalala kabajje babakwatemu zejawa kubagamba nti ngenda berekereza nange ndabeeri nzize wakakwalange jensula ninalinda amazzi gakwendeere saga mulowooze nti nze ndi wakuluka lunedda era nange amazzi ngalinda ne gakalaakalamu empale n'enjifunya oba n'enjikuba socks ekikalu engatto n'enzikwata n'entambula okitegedde so jalo beba za tusika n'omulundi ogudako salamu aleikum warahmatullahi wabarakatu mweraba ebadde kutuzibwako yeyo beidondolo you can now